بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا كزومي زنابي مو إبيدي وموك لكم بنا مزوى جمادة الثاني زي إمام شيرين ونمو ستوديوز كل متأملات نشيخي متامبلا ومسومي صفوة قرآن متفسير مكجيفون لا نوتو سيمبزا إلين سيا قرآن الكريم سأغلا كلها ينيو وأكدك فوندا فوندا إسف. إن الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم تسليم صلى الله عليه وسلم وعلى آله ومن سار على هديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أتين رزوجي والله نجني متيندو أمرون جامع جفو. أروي بيا عندا تقولي را. نيمو فين تبيا عندا تقولي را إبيه ونيسينيو. يا عندا نديرو بدو بيشرو نبودو بيمسانا. نعابلي بومو بعندا بسكيرا بنابو. Yachikola bwatyo liman arada an yadhakara. Koyo yennava ya gadde okwebuulirira n'okwejjukanya asobola okweyambisa obudde obw'ekiro, engeri gye buvaawo ne buzeeta obudde obw'emisana ne bubusikira. Au arada shukura, bw'oba ng'obadde oyagala na kwebaza bwebaza kw'ebyo Allah by'agenda akutuusaako n'ebyo by'agenda akukolera, era osobola okweyambisa obudde obw'ekiro n'obudde obw'emisana n'omanya obukulu bw'ebyo by'ogenze otuukako n'ebyo by'ogenze obuuka oba by'ogenze osomoka. Ab'ebitiibwa, oluvannyuma lw'okutenda Allah subhanahu wataala, kisabye Allah si ekisa ebyengera n'emirembe ku nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, oyo yatwagala ennyo n'atuyigiriza twali tetumanyi. Yatuyigiriza ebintu bingi nnyo, kinaava gye tuli era bunaaba bugayaavu bwaffe obutayiga ku ebyo Allah omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bye yatuyigiriza. Wano nno wenja okwebaliza Pearl FM abakulu abagiddukanya olw'omwaganya omunene nnyo gwewaayo kusaidi y'okuyiga n'okweyigiriza eddiini yaffe. Yasoosowaza nnyo ekigambo ky'abantu bayiga eddiini yaabwe era bamanye omutonzi waabwe baleme okwekwasa. Ab'ebitiibwa, abawuliriza baffe abalungi, njagala mukkirize omwaganya guno naffe tugukozese. Bakadde baffe baba nga baatuwa akaaganya kano, ate tunaffe tuleme kubeera nga tetukozesezza mwaganya guno. Tugukozese, tuyige, tweyigirize ebikwatagana ku ddiini yaffe. Era twebaza baseeka abazze batusomesa mu misomo egy'enjawulo. Jazallahu anna khairan, Allah subhanahu wataala abatusasuliremu bulungi nnyo ku lwaffe. Ab'ebitiibwa, omusomo gwaffe twagala ataamulatu, okwetegereza n'okwekenneenya, fi maani suwari lkiswari, amakulu agasangibwa mu suula zaffe zino ennyimpimpi. Esuula zino ennyimpimpi ze zitwanguyira okusoma era ze tukozesa bwe tuba twesaaza oba nga tusaala, ze tusinga okukozesa. Tulina obwetaavu obw'okwagala okuziyiga n'okuzimanya bubaka ki obuzirimu, naye tetunnatuuka yeeyo. Tukyalina ebintu ebikulu ennyo ebyetoloolera ku Qur'aani yonna, ebigwanidde buli musiraamu yenna
okubeera nga abimanya. Njagala ojjukire nti wiiki ewedde twanyonyola ku bintu bibiri, nga mu butuufu buli musiraamu yenna asaanidde okubimanya nga byetoloolera ku Qur'ani. Qur'ani yennyini kitegeeza ki era kye ki? Kye twannyonnyolako olwo, twannyonnyola n'amannya aga Qur'ani geeyitibwa. Ng'okutegeerwa ekintu kiba kirungi nnyo okukimanya n'amannya gaakyo gonna, naye twasobola okumanyako ku mannya agaasinga okubeera ag'ettutumu agaatumibwa ekitabo kino Qur'ani. Ensonga endala gye twannyonnyolako buli omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe yakifunamu, omubaka sallallahu alaihi wasallama yakifuna mu ngeri yakukimussaako kumussaako bigambo byakyo nga Allah abiyisiza ku Jibuliiru. Twannyonnyola ebigambo bingi nnyo ku nsonga eyo. Njagala mukkirize omusomo gwaffe ogw'olwaleero, era tugenda kwongera okunnyonnyola ku bintu ebikulu ennyo omusiraamu by'asaanidde okumanya nga byetoloolera ku Qur'ani yonna. Okukka kwayo, nuzulul Qur'an, okukka kwa Qur'ani. Singa oba weetegereza nnyo aya eziri mu Qur'ani ezoogera ku kukka kwa Qur'ani, ojja kwesanga nga Qur'ani bwe yali ekka yayita mu steps bbiri, yayita mu steps bbiri, era steps ezo ebbiri ze zaayogerwa ne zitunnyonnyolwa mu Qur'ani. Naye bw'oba weetegereza bulungi, steps esooka boogera kwe kubeera nga engeri gye yavaamu ku lubaawo olusangibwa mu ggulu ery'omusanvu. Olubaawo olwo luyitibwa Lawhul Mahfuz, olubaawo olukuumibwa. Engeri gye yavaamu awo okukka ku ggulu lino eribisse ku nsi, ku nnyumba eyitibwa Baitul Ma'mur, ennyumba ey'ekitiibwa esangibwa ku ggulu lino erisooka. Oyo ye siteepu esooka gye batunnyonnyola. Naye abaffe bwe tuba nga tumanyi nti nno Qur'ani bigambo bya Allah byatandikira ku lubaawo olwo Lawhul Mahfuz, nedda waliwo esiteepu Allah subhanahu wa ta'ala gye yasirikira gy'ataatunnyonnyola, yeriwa butya ebigambo we byamuvaamu okwewandika ku lubaawo olwo. Eyo steepu Allah subhanahu wa ta'ala eyo yagyesigaliza, era kirimu ebyo byajja bitya ku Lawhul Mahfuz. Atubuulira bivva ku Lawhul Mahfuz kujja ku samaa'u dduniya, wabula tiyatubuulira butya we byayingirako. Hadha mimma sta'athara Allahu biilmihi, ekyo kirimu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byesigaliza okumanya. Tukakatwako tukubirizibwa okubikkiriza nga bwe yabitugamba, tetuteekeddwa kunoonyereza butya bwe byajjayo ku Lawhul Mahfuz, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo yabisirikira. Ate bw'abanga asirikidde ekintu kyonna kyaba asirikidde, aba akisirikidde rahmatan bina, kutusaasira ghayru nisyan, songa teyeerabidde bwerabizi. Nga wanakitugaa na kino akitutoowerera ennyo, kigenda kijja tuzitoowerera ennyo, oluusi kijja tujja kulemerwa n'okitegeera. Kakati njagala nkugambe nti waliwo steepu eyasooka butya ebigambo we byamuvaamu, ebigambo bye bino ebya Qur'an byamuvaamu bitya okwewandiika ku Lawhul Mahfuz. Wogano tulaza leero mbadde manyi otusse ebyo Allah eyo steepu Allah yagisirikira naagyerekera. Wadde onoowulira embaga ekyo tewaliwo akimanyi.
wabula naam fwe ebitabo bitu nyonyo la stepu eno buchawe liyava kulao hilma afuz okuja kusama udunia kuguruli nilivise kuhunsi kunyombe manyidu wanga baitu la eza oba baitu la maamur okukuka kwe kubelie belie kwe kusoka ero kukoku kwe kugiru wako mu suratul qadr inna anzalnahu fi laylatil qadr mazima fetwa sa qur'ani okukoku kwe kugiru kwe kukakwayo kona okuomurundi ogumu bukorokoro nevayo kulauhil mahfuz nejawa nukusamau dunia pulida aboluganda abampuliriza wawuliranga okuka okwa Qur'ani engeri okwogewa wako mulailatul qadiri baba bategeza okuka kwayo okuomurundi ogumu ngika okuva kulubawo oluli muguru eri omusanvu olubawo olumanyiddwa nga lauhul mahfuz okujja kusama udunia okuka okwokubiri oba step eyokubiri Qur'ani gye yakwata Allah step gye yakozesa okuka kwa Qur'ani okwokubiri kwekuka kwayo okuva kusama udunia ngevaawo kuguru lino eribise ku nsi ku nyumba emanyiddwa nga baitu la izza enju eyekitiibwa enju neyo eyekitiibwa bamalaika emikolo gye bagikolako emikolo nga bw'olabira ddala emikolo egikolebwa ku Kaaba wano mu nsi emikolo gye tukola ku Kaaba bamalaika enju eyo emanyiddwa nga baitula izza oba baitul maamur esangibwa mu ggulu erisooka nayo enju eyo bagikolako emikolo nga bw'olaba emikolo bwe gikolebwa ku Kaaba kakati nno Qur'ani yakka nejja newumulira ku baitul izza okukka kwayo okw'omulundi ogw'okubiri sitepu eyokubiri yatandika okuvaawo ku baitul izza nga olunno ekka ku nabbi sallallahu alaihi wasallam okutandika okuteekebwa mu nkola era okukka okwo kwogerwako mu Qur'ani nga okukka okwo nakwo kwaliwo okukka okwo kwatwala ebbanga lya myaka abiri mu esatu nga Allah agissa mpola mpola aya emu bbiri oba suula emu okusinziira ku bwetaavu obwalinga ku nsi n'ebizuusi ebyalingawo Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba ayogera mu Qur'ani ng'atunyumiza kukukka kwayo omusomi weegenderezanga nnyo bw'aba atunyumiza kukukka kwa Qur'ani akozesezza kikolwa ki buli lwakozesa ekikolwa anzala anzala ng'anyumya kukukka kwa Qur'ani aba atunyumiza kukukka kwayo okw'omulundi ogumu nga bw'agamba nti inna anzalnahu fi laylatil mubaraka mazima ffe twagisa Qur'ani eyo mu kiro eky'omukisa okukka kw'abategeeza kubeera kukka kwayo okw'omulundi ogumu kubanga akozesezza ekikolwa anzala naye buli lwakozesanga ekikolwa nazala nooni zayu eyashadda nazala kasitaba nga anyumya okukka kwa Qur'ani ng'akozesezza ekikolwa nazala aba atunyumiza okukka kwayo okw'ebiwummulowummulo oba nuzuluhu munajjama okukka kwayo okw'omu bitundutundu okusinziira ekiguddewaawo okusinziira ku bizuusi ne ku bwetaavu obwalingawo njasabuddemu bwe kuba nga kuliko nazala kyokka nga tekuliko alifu anzala ne nazala aho njakusaboddewo katono awo kanzirewo esebo meyenza nyisa ngambye owekitiibwa mpuliriza ngambye nti bw'olabanga mu Qur'ani
nga Allah atunyumiza kukuka kwa Qur'ani na yenga akozi sezee chukurwa anzala ikitandika na alifu na hamza anzala manyantino atunyumiza kukuka kwa Qur'ani okuomurundi ogumu yonna okuva ku lauhil mahfudhi okudda ku samaa'u dunya awo akozi chukurwa anzala na yebu lirola banga akozi sezee chukurwa nazala nga tekuli hamza nazala manyantino atunyumiza kukuka kwa Qur'ani okuomu bitundu tundu ngeva wano kubaitu leiza kuguruli nerivise kuhunsi okujia ku Muhammad sallallahu alayhi wa sallama era gamba nga ayeno Allah gamba nti wa Qur'anan faraqnahu litakraahu ala nasi ala mukfin wanazzalnahu tanzila ne Qur'ani yujolaba faraqnahu twajawula yawula ebitundu tundu litakraahu ala nasi nga twagala ogisomera abantu ala mukfin ng'ogibasomera mu biwummulo wummulo ngo basomera ne basomera ekitundu ne wabayita akaseera ne bawummulamu n'obasomera ekirala ne bawummulamu n'obasomera ekirala era Qur'ani eyo wanazzalnahu era twagissa mu bitundu tundu tanzila olusa olutegeka obulungi kati weekitiibwa omulungi ampuliriza njagadde okutegeeza mu bigambo bino nti Qur'ani okukka kwayo yakka yayita mu steps bbiri ezatubuulirwako naye waliwo step Allah gyeyerekera eyo yote tuteekeddwa kuginoonya yeriwa butya ebigambo webyamuvaamu nga byewandika ku lauhil mahfuz eyo yagyesigaliza tetuteekeddwa kuginoonyerezaako esiba abebitiibwa point eyokubiri gye njagala okuzzaako mu bintu ebikulu ennyo omusiraamu byateekeddwa okumanya ebifa ku Qur'ani bayanu awwalu ma nazala kwe kunnyonnyola mu Qur'ani eyo yonna kiki ekyasookera ddala okukka ku Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bayanu awwalu ma nazala min alqur'ani njagala okunnyonnyola ekyasookera ddala okukka ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam abange ku nsonga eyo tuyina omukisa nti okunnyonnyola ekyasooka okukka tetuyina kukozesa magezi gaffe nedda kubanga ku nsonga eyo kuliko obuyino kuliko obujulizi nga hadisi zyogerwa nga ziva ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu ngeri y'okutunnyonnyola kiki ekyasooka okukka era hadisi ezo za bika bibiri ekika ekisooka zeezi hadisi ezitugamba nti ekyasooka okukka ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yentandikwa ya suratul alaq entandikwa ya suratul alaq egamba bweti aya ttaano ezisooka ku suratul alaq ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq ikra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam ezo aya ttaano ezisooka ku suratul alaq abamanyi batugamba nti zeezasookera ddala okukka mu Qur'ani era nga ekigambo ekyo kiwaniriddwa abamanyi baffe abasinga obungi kye beekutteko era kwe banyweredde ekigambo ekigamba nti essuula eyasooka okukka mu Qur'ani yentandikwa ya suratul alaq era ekigambo ekyo kidduukiriddwa oba kiwagirwa obujulizi okuva ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ng'obujulizi obwo
ya hadithi ya mama Aisha radiyallahu anha. Mama Aisha radiyallahu anha yatunyumiza nga tugamba nti echaso kereza daro kuka ku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga bubaka liwaye mwe gamba nti umul mu'minina yabuza nabdi sallallahu alayhi wa sallam kiechi gambo cho bubaka okufuna kwa obubaka msonga nene te yakugwa kwa bugwi wateke duo kubira wo indicator ze wasoko angu ukulava ze wasoko ukulava na winotu kwa kumanya nchoboli yao wanabawe ingeriyo na etari ya bulijo na ya vafwe chisisi wasoko angu ukulava wabache wasoko lezo ukulava mkufuna kwa obubaka mbaka sallallahu alayhi wa sallam na atani kwa kunyonyola umul mu'minina Aisha na mugamba anti nasoka kuraba ndoto ezanda vikiranga bwe nalinga nebase ate nalinga sifuna ndoto yonna okujjako nasoka kwa kibwanga chintu chiringa mwenyenye yokumacha echanja kiranga mumaso ana yogerebyo mbaka sallallahu alayhi wa sallam ya yogera agamantino wakana la yara shay'an yalinga taraba chintu chonna okujja konga kimulabikiranga mithlu falaki subuhi nga bolaba kimunyenye ekyokumakya kyamwakiranga nnyo mu maaso ekintu necho mbaka sallallahu alayhi wa sallam yakiraba emirundi ejalinga jiwerako emirundi jali jiwera nga buliruye bakalaba ekintu ekimwakira mu maaso emirundi ejali ngejomudiringanwa nga kiwerako oluvanyuma mbaka sallallahu alayhi wa sallam yafuna mu mutima gwe okwagazibwa yafuna obwagazibwa okwagala okweyawula obutagala kwetaba nnyo mu bantu era nga yanoonyanga ekifo ye bwe yagendanga n'atuulanga n'abeeranga eyo yekka okweyawula mu bantu kyasinga ekyakyagala bwagala kyamugira bujjizi era yatandika okunoonya ekifo waayinza okubeera nga asobola okwetuulira eyo yekka nga teriiyo muntu yenna amusumbuwa era ekifo kye yafuna mpuku gye bayita Darul Hira'i empuku eri ku lusozi kyoro era nawe baluyita Jabal Hira oba Jabal Rahma ati zahi ziri marafa kati yafuna empuku iyo mpuku bajiita Darul Hira'i empuku bwe yagifuna n'atandikanga okusibanga emmere yasibanga emmere n'afunanga n'amazzi agana mu mazaake ennaku eziwera ng'ali eyo mu mpuku yagendanga n'entanda ye bwe yali ng'akikolanga bw'atyo nga bwe agenda n'asinza Mukama Katonda we ng'asinza ebbanga lyamala ng'eyo mu mpuku ng'ali ku ibada ye tayagala kufuna muntu yenna amwogeza oba amutabula ibada gyakola kubanga kati awo nawe kumanya ibada kati ibada kikaki awo yali afuna yali asinza Mukama Katonda we ng'amusinziza ku nsinza eya Ibrahim alayhi salam bajiita hanafiyatun ensinza eki hanafi kiki hanafi tulize mu Luganda ye hanafi kiki eki hanafi yensinza Ibrahimu gye yalinga ayitamu okusinza Mukama Katonda we nga yeyawulira kusinza Mukama Katonda we yekka nga tayagala kusinza bibajje wadde amasanamu tugende yensonga lwaki ensinza bajiita hanifan muslima kati nno omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwe yali ali mu mbeera eyo bwetyo amazima kwe kumujjira nga hadisi bwe gayita amazima gamujjira ng'ali mu mpuku malayika neemulabikira neemugamba ebigambo bino nti nno soma omubaka n'agigamba nti nno nze siri musomi oŋŋamba okusoma naye nze siri musomi kati nze nsomeki
chati gizanti siri musomi chichi chari ya tegeza anti ina siri musomi yanya ya tegeza tiye tamanyi kusoma biwandike tanyanga kusomero tanyanga kusomero kakati ya tuu mugambo kusoma asomechi malaika niye mkwata nga hadithi wenyonyola niye mnyiga urunyigoro wa manyi enyo buya mnyigoro unyigoro wa manyi enyo niye mala niye muta ena niye mugamba asome omrundi ogwokubiri niye mulagiro omrundi ogwokubiri asome ero mbaka sallallahu alayhi wa sallama naveranga yali mwesimbu nagamba nti onambo okusoma na yenze munnange simanyi kusoma biwandiki kati ongambo kusoma nsomechi malaika ni mudamu ni mnyigo ogwokubiri bwe yamunyigo ogwokubiri paka we yawuliranga nabbi yawuliranga malaika emunywezeza nnyo mungeri ya mnyigamu bwe yamala ni muta era ni mugamba asome era mbaka nabeera mwesimbu naginyonyola omulundi ogwokusatu paka malaika bwe yatandika okusoma nesoma obubaka buno ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq ikra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam okuva koro abamanyi batugamba nti obo bwe bubaka bwa Allah obwasookera ddala ku mwaliro guno ogw'ensi okukirimu ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kawwe yokubiri ekigambo ekyokubiri kyekigambo kyabamanyi kibatugamba nti nno ekyasookera ddala okukaku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yentandikwa ya suratul mudathir suratul mudathir entandikwa yayo yegamba bweti ya ayyuhal mudathir kum faanzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir ayezo abamanyize batugamba nti zezaso okukka nazo ziddukirirwa oba ziwagirwa hadithi ya Jabir hadithi ya Jabiri bwobanga ogitunuulidde eraga nti baamubuuza Jabir atunnyonnyole kiki ekyasooka okukka ku mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga Qur'ani Jabir n'agamba nti ngenda bawa ngenda banyumiza ebyo byennyini nnyini nabbi bye yanyumiza oba bye yatunyumiza nga bwe bubaka obwasooka okumukkako hadithi yanyonyola negamba nti nno Jabir agamba ti ombaka sallallahu alayhi wa sallama bwe yali asaliyinkiriza ng'ayita mu ddungu yekka ng'eddungu alituuse wakati waalyo sallallahu alayhi wa sallam yagenda okuwulira eddoboozi erimuyita nga limuyita limugamba nti Muhammad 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 yatunula ku saidi ya ddyo n'abanga talaba amuyita n'atunula ku saidi ya kkono n'abanga talaba amuyita n'atunula emabega talaba amuyita agenda okukyusa amaaso ge agatunuzeeko waggulu hadithi ya Jabiri egamba nti nendaba oli ng'ateredde ku ggulu ng'ateredde ku ntebe mu bbanga ng'omutwe gwe gwagala okukoona ku ggulu ate nge amagulu ge galeebeeta gaagala na kukoona ku ttaka anyumiza Jabir kati bwe nalaba oli ng'ali mu buwanvu bwe butyo bwe yamutunuulira amaaso ng'agatadde waggulu teyavaayo yagwa bugwe wansi n'azirika kubona n'azirika omubaka sallallahu alayhi wa sallam okusinza ku kyalabye kisusse okusinza ku kyalabye kyamususseeko bwe yazirika malaika awo teyamugamba kigambo kyonna
bweyeba kokumala ebbanga lyeba kawo wansi yasituka n'amagamaga ng'ayagala okulaba kyabadde alaba kiririddawa era kiraziibwa. Yagenda okumagamaga nga tekiriiwo ne mu bbanga tekiriiwo, yatambula bukubirire n'adda eka. Bwe yadda eka nga yenna ayiseemu empewo nga n'okujugumira ajugumira olw'okutya okw'amaanyi ennyo kwe yafunye, n'agamba abantu ab'eka bamubikke bamubikke bamubikke, dathiruni dathiruni dathiruni. Bwe bamubikka olwo malayika n'emulabikira n'emugamba ebigambo bino, ya ayuha almudathir kum fa anzir, kaakati abamanyi abamu balaba nga aya ezasookera ddala okukka zeezi aya eziggulawo surati mudathiru. Kati nze naawe nga bwe tuli basomi, ebigambo ebyo ebibiri byesambisibwa hadisi za mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kyetulina okukola kwe kukola tarjih. Tuzikwataganya tutya? Ekituufu kiri nti nno aya ezasooka okulabikira okukenda ku nabbi zeezi aya ezamuwa obwa nabbi. Bw'oba otunuulidde aya ezo zombi kubanga Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafuna yali alina ebitiibwa bibiri omulundi gumu, yali nabbi ate nga rasul ng'ate mubaka sallallahu alaihi wasallam. Ebintu ebyo ebibiri ku byonna kuliko ekisooka. Ekisooka asooka kubeera nabbi, oluvannyuma n'asooka abeera omubaka. Kaakati ayitibwa nabbi yaliwa? Gwe bayita nabbi huwa man uhiya ilaihi, yoyo aba yabikkulirwako ku byama bya Allah eby'omuggulu, ku bigambo bya Allah eby'omuggulu nga babimubikkulirako okwo. Walam yu'maru bitablighihi, naye nga tebannaba kumugamba nti genda obeereko ne gy'obituusa. Kati bw'otunuulira aya ezisangibwa mu surat Alaq, ezo zaali zimuwa bwa nabbi kubanga okusooka tebamugamba ebyo ebigambo abeeko ne gy'abituusa. Ezo zaali zimuwa bwa nabbi ate obwa nabbi bwe busooka. Bw'otunuulira aya eza mudathiru, ezo zeezi aya ezasookera ddala okumuwa eddaala ly'obubaka kubanga zo zamulagira agenda atuuse, ya ayuha almudathir kum fa anzir, zamulagira ayimukiremu agenda atandika okutuusa alabule atiise abantu. Kakati ezo aya zezamuwa obubaka era abamanyi bayina enjogera gye bakozesa egamba nti kullu rasul nabii, buli yenna gwe baayita gwe baatuusa ku ddala ly'obubaka otomatiki ateekwa kubanga yasookera ku bwa nabbi. Walaisa kullu nabiyin rasul, ate si buli nabbi yenna nti baamuwa eddala ly'obubaka. Kati omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ye yali nabbi ate nga mubaka. Amakulu aya ezasooka okumukkako zeezi ezasooka okumuwa obwa nabbi sallallahu alaihi wasallam, aya ezamuwa obubaka zajja luvannyuma lwazi n'ezasooka okumuwa obwa nabbi. Sheikh tugeemaaso barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, abawuliriza abaffe abalungi, twesiimye okubeera nga mukyatuwolereza okutuuka n'obudde buno. Kigambo kikulu ab'ebitiibwa, ensonga gye njagala okuzzaako oluvannyuma lw'okubanyonnyola ensonga zino ebbiri, okukka kwa Qur'ani n'okubanyonnyola kiki ekyasooka okukka mu Qur'ani, era nteeka okuba mwenkanya n'okubanyonnyola akhiru ma nazala min alquran. Webitambula webityo olwo nno ng'onaamanya Qur'ani ebyo bino bikulu nnyo onobifunza
atende wabango ono nyeleza echasi mbayo kukamu Kur'ani oteki duku vila ati mwegendeleza nyo atuwachi kubanga kubino okutunyo nyole echasi mbayo kukamu Kur'ani tetuinako hadisi yonoko bako nabbi nga hey. Tugamba nti ino chechise mbyeyo aha yen nabbi obudebo na ya ringa asubira bubaka welewe mfuna kakati tetuinako bujuli zivu onako bako nabbi ndichi nabanda nga chechise mbyeyo wabula buli yenna atuulira ekyasembayo okukka ku nabbi atu batera kutubuulira bye basembayo okuwulira ku nabbi nga obubaka bwa Qur'an sallallahu alaihi wasallam bye basembayo okuwulira ku nabbi nga obubaka bwa Qur'an bwe batuwa kakati tulina okubeera nga tuli bazuukufu nnyo mu kunoonya akhiru manaza min al Qur'an kiki ekyasembayo okukka mu Qur'an ate mukaviye eno mu nsonga eno tulina okubyawula bibiri ebintu bino tulina okubyawula ekyasembayo kukka mu Qur'an nga suula n'ekyasembayo kukka mu Qur'an nga aya tulina okubyawula buli w'otabyawula ogenda kubigatta ovuluge wangi w'otabyawula oba ogenda kubigatta ovuluge ati nga kati bweba kugamba kiki ekyasembayo kukka mu Qur'an sooka omale okubuuza ekyasembayo kukka mu Qur'an nga suula esuula eyasembayo kukka mu Qur'an gy'oyagala nkunnyonnyole oba oyagala nkunnyonnyole ekyasembayo kukka mu Qur'an nga aya kale kubanga oli ayinza okugamba ti anze sitawaana esuula eyasembayo kukka mu Qur'an ate oli bwambuuza aya eyasembayo kukka mu Qur'an nze mbikula bikozi aya eyasemba ku suula eyo nzije munnyonnyola ojja kuba obigase era ojja kubanga ofuluze biri n'okatagga kati njagala tusooke tunnyonnyole kimu era obudde tebugenda kutumala kunnyonnyola byombi tusooke tunnyonnyole kino kimu ekyasembayo okukka mu Qur'an nga suula abamanyi batuwa abamanyi baffe basahaba baleeta ebigambo bya mirundi esatu ekigambo ekisinga okubeera ekinywevu ennyo era nga abamanyi baffe abasinga obungi nga kyebeekutteko esuula eyasembayo okukka mu Qur'an ye suratu nasr idha jaa nasrullahi walfatha eyo ye suula eyasembayo okukka mu Qur'an era nga ibuna abbasi kyekigambo kyaliko kyeyeekutteko ne ibuna omaru kyekigambo kyebeekutteko basahaba ababiri abeebitiibwa nga batugamba esuula eyasembayo okukka mu Qur'an ye suratu nasr idha jaa nasrullahi walfathu so nga ate ye ibuni masudi kyaliko era kyeyeekwatako nti esuula eyasembayo okukka mu Qur'an ye suratu lmaida suratu lmaida ye suula eyasembayo okukka mu Qur'an ibuni masudi ekyo ekigambo kyeyeekutteko ne aisha radiallahu anha kyeyeekutteko ebya Qur'an nayo birimu amasala nga bino ebyaffe bya fikihi nti tosobola mukaaga balusiiba nayo birimu amasala bwe gatyo amasala tegasobola kubula mu irimu yonna olaba n'abaloga olaba n'abaloga nabo banamasala gati babafaaki abo bo bagenda bagamba nti mubutada abeera erinnya erisooka ate libeera marufu olwansonga laibutida nedda abeera marufu olwansonga mukaddaru waliwo ekibakaddara weebati masala gabeerawo mangi nnyo kakati nkugamba nti buli irimu yonna erimu amasala etuteekeddwa okubeera nga twegendereza kakati ekigambo ekyokubiri ku kiki ekyasembayo okukka mu Qur'an nga suula batugamba nti suratu almaida ye suula eyasembayo okukka mu Qur'an so nga ate ya Uthmani radiallahu anhu agamba nti esuula eyasembayo okukka mu Qur'an ye suratu lbaraa giyite suratu tauba suratu tauba ye yasembayo okukka mu Qur'an basahaba abo bonna ekyomukisa tetuinawo kigambo kyonna kuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallama kukutunnyonnyola kiki ekyasembyeyo okukka tetuinawo kigambo kyonna
wawule wa sahaba wa nabibiti wa batubulida chichiche base mba yoku ulida kuna bonga bo bonga bo atenga batufu batubulida maa bali wu kakati chinuruwa chie chigambo chino chichisingu kutuwa alivuwa chiruwa echoku gamati idhaja anasurullahi walfatuhu yesuri ya semba yokuka duwaji chichisingu kutuwa alivuwa kubanga basuhaba abachituwa boba tuwa ne banga eriaita u okuva nabbi okuva esuri yorwa ruyaka kunabbi okutuka ruyafwa edabu batu gamba tisuwa tunasir orwaka waitawo ebanga lya nnaku kinaana waita ebanga lya nnaku kinaana mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama nasa omukka ogwenkomerero kati ekyo kye kigambo ekitwalibwanga kye kizitowa era basuhaba basinga obungi n'abamanya basinga obungi kye beekwatako nti nno esuula idhaja anasurullahi yesule yasembera yo ddala okukka mu Qur'ani eyekitiibwa aba abannanyini bigambo bino ebibiri ebisigadde abagamba nti suratu tauba n'abagamba suratu al-an'am nti zesule ezasembayo okukka please bo tebatuwa bbanga kisule ezo ozakka waayitawo bbanga ki okutuuka okubeera nga nabbi afa tebatuwa bbanga okujjako bano be batuwa ebbanga nti waayitawo ebbanga lya nnaku kinaana okuva ku olwo n'okutuusa kati ekigambo ekyo kye kitwalibwa nga kye kinywevu ti suratu idhaja anasurullahi walfatuhu ye yasembayo okukka mu Qur'an naye sandi agadde weerabire nti tosobola kumatiza muntu yenna nti nabbi sallallahu alaihi wasallama okuva mu hijjatul wida' okutuusa lwe yafa kubanga eno esuula idhaja anasurullahi yakka nga nabbi ali mu hijjatul wida' hijja gye yakola eyakasiibulo era ngaali mu nnaku ngaali minna okuva awo paka lwe yafa ennaku kinaana nga talina bubaka bwonna bwafuna ku nabbi Muhammad kuva ku Jibuliiru nedda waalingawo obubaka obwe yalinga afuna okuva ku Jibuliiru naye nga si suula wabula nga Jibuliiru amuleetera bitundutundu bya ayatu eza Qur'ani ng'amulagirira essuula mu ziina okugenda naye okuva ku olwo teyaleeta suula mpya wabula yalinga asanga aya nga ajuuliriza essuula ezaalinga zikyali ez'ebitundu Jibuliiru yamutuukanga n'omulagirira nti enegenda mu kafo bwe kati yatuukanga n'omugamba nti eyo ekyo ekitundu gye tusomye kiteeke mu suula gundi gye twayita gundi wakati wa aya gundi ne aya gundi kakati bw'onaaba ogenze neomanya aya eyasembayo okukka abamanyi baffe gye beekutteko nti eyo ye yasemberayo ddala okukka ate ojja giraba nga musuula mwe baagiteeka musuula mwe baagiteeka si yeesembayo wabula baagireeta wakati ate wasuula ate nga aya esembayo ye aya esembayo ne bagiteeka wakati wessuula ng'eno eriyo aya endala ne waggulu eriyo aya endala ne bamugamba nti eyo gite ate yajja aya emu yokka ne bamugamba nti olwo olulayini aya eyo giteeka wakati wa aya gundi ne aya gundi musuula gye twayita gundi mpulira kakati nno bakadde banfe abampuliriza ekyasembayo okukka mu Qur'ani nga aya waliwo ebigambo by'abamanyi ebigambo ebiwerera ddala munaana mulamba ebigambo ebyo omunaana omulamba nga bitutegeeza nga buli mumanyi nga buli suhaba atuleetera ekyo kye yasembayo okuwulira ku nnabbi ng'asoma nga aya ya Qur'ani ng'oyo suhaba agituwa ng'oyo suhaba agituwa naye ekisinga okubeera ekinywevu era ekyo atwalibwa nga kye kyasemberayo ddala okukka ye aya esangibwa mu surati Bakara Allah ng'agamba nti nno wattaku yauma turujauna fihi ila Allah eyo ye aya eyasemberayo ddala okukka mu Qur'ani kyekigambo ekisinga obunywevu kyekisingira ddala obunywevu era Jibuliiru yaleeta aya eyo yokka n'amugamba nti giteeke
wakati wa ayatu aya za riba ni aya ya daini. Aya ya daini ya aya singo kubede mpamvu mu Qur'an. Wabato naba kujitu wakako eno aya yesoka josoke lako wataku yauma turjaona fihi ila Allah. Eyo aya ye yasembira yo daloko ka mu Qur'an era abamanyi abasahaba abajituwa nti aya yasembira yo daloko ka mu Qur'an batuwa ne banga nabiri ya iwangala oluvanyuma lwa aya yo kumukkako okutuuka okufa nti waayitawo ebiromwenda aya yorwaka nabbi yawangala ku dunia ebiromwenda Allah nasoka mujurura kati eyi aya etwalibwanga ye yasemberayo ddala okukka mu Qur'an. Abibitibwa abawuliriza abafu abalungi, tusigazaayo ebintu bitonotono bitugenda okumulungula nga bikulu nnyo ku buli musiraamu yenna okubeera nga abimanya. Bisigadde bitonotono era bwe tunaba tubitegedde tujja kubeera nga tugenda okutunuulira essuula ze tugenda okutandikirako okukwata nga tugenda tukwata emu emu. Nsaba Oweekitiibwa Allah atuwe obukuumi, atuseeko obukuumi bwe emisana n'ekiro, tusobole okubeera nga tusimbula omusomo gwaffe guno olunaku olulala okusobola okubeera nga tukwongera mu maaso inshaallahu. Tukuyenza nyo tukuyenzeza barakallahu okutemeratemera ebigambo ebyo n'okusembeza omuwuliza wa Pearl eri obulamu bwa Qur'an al-Karim. So Allah teke mwabo abaagala ennyo ekitabo kye.